Wewawo bweza nyo bweza dala nze omulangira omuchezi Kiwanuka Kasule Alexi ugambye kibuzo kyo kibuzo kino ndoza twali bwa kikwanukula koko eri ku live ya TikTok naye nakagerike eri WhatsApp abantu nga bagenda eri ku YouTube kati kikwanukule abuze kibuzo nti bagambo bayawulanga basomesa bagamba nti alubale w'obutonzi omuntu bw'omaliriza ensonga zino ez'obutonzi amayembe geewanga kakati yeebuuza omuntu ate bw'obamaliriza n'oddayo waka ku mutendera omuzaali mutendera ogwo gw'okkuba eŋŋoma mutendera ogwo gw'okuba kwa zalubaali jjajja jje buli jjajja yeeyogerere asabe kyayagala kakati kiba kitya kitundutundu ekyo kiba kyaggwa era kiriba tekiriddamu kubanja Bana na bazzukulu nti kakati ate ekitundu ky'obuzaale tekyakolwa nti era bagamba lubaale yabeera nabyewanga lubaale w'obutonzi akulemberwa lubaale muwanga waliwo omusajja omukulu oyo gwemutera abanja okuyisaamu amaaso wabula nga yinnannyini nsonga zonna ez'obutonzi wadde nga nnyinimu kabaka mwenye ensonga zize naye twabayimbira kayimba tite wali tewali amuukira muwangaalo alijja ne bwe nsanyuka nsanyuka muwangaalo alijja nene bwe ndegeda ndegeda muwangaalo alijja tyoyo olubaale yenna wamuwangaalo alijja oyo kabaka wangu amuwangaalo alijja aba abachezi bonna bamuwanga lwalijja aba abaana abawangu amuwanga lwalijja ne bwe nnyimba nnyimbira amuwanga ne bwe ndigida ndigida amuwanga ne bwe nsanyuka nsanyuka amuwanga ezo enzimba zonna zamuwanga olwo olubiri luwangu amuwanga lwalijja aba abaana abawundu amuwanga lwalijja aba abakyala bonna bamuwanga ezo embuutu zonna zamuwanga lwalijja kakati omusajja oyo yiddewali amuukira amuwanga oyo olubaale yenna amuwanga ag'amayembe gonna gamuwanga n'oyo olubowa wangu amuwanga okitegedde lwalijja ye jjajjaffe muwanga tewali amukira muwanga lwalijja lwalibawanga ye muwanga ye lubaale nabyewanga era ensonga lwaki nti omuntu bw'okola obutonzi oba watendo oli ne bwaroga ng'omuteerangamu kamu nade walidde wali amuukira muwanga okitegedde kubanga mpaawo abasobola kuloga kabayitewa lubaale nabyewanga nga yeewanga tiyewanga jjajja yali muwanzi abawanga muwange lwaleero bwe banaaba bachwezi tunaabawanga bawange lwaleero eyawanga ndahura yali muwanzi okitegedde Kasule Alexi tiyewanga lubowa yali muwanzi yali muwanga eyabawanga tyawanga bulungi tawanga wanga oyo muwanga muwanga jjajja tawanga wanga yawanga lubowa tawanga wanga yawanga kasajja tawanga wanga onaatusasula gwe okukubiramu viba saundi disi gwe kumaja kuno oba oli ayina lubowa aboggolera mu bbanga gwe weesirikire gwe lubowa ogwo olina aboggolera ku mutwe naye nga yawangibwa gwewesirikira olina abalangira n'abambejja bakawumpuli kkubo amwanyuka atuddeko abambejja olina bajjajjaffe muwanga mulangira bamweyana ekitiibwa kabaka ndawula batudde bakalidde anti baabawange yabawanga tawangawanga ate yabawanga tabawanga n'abawangulula kujjako nga yasiimye ate okusiima kwe era kisinziira ku gwe mukongozi abaatuddewo ebiseera ebyo
nga imoroka ujivugo jizali vansi. Wachi obadala chitufu. Ama imbe gobutonzi baga wanga. Maembe gobutonzi tega wangivwa. Maembe gobuzali gawangivwa. Dama embe gobuzali. So, mitundutundu webe bibiri bibiri. Na vyo katongere tubidambulureko. Mtikubuzali, tetutunuli la jembe lyoka. Weva machi kakati ichiwanuka. Mapichi kega kufukira mapichi. Elie wa mkade na luoga. Obuzali tiba wanga. Mayembe goka. Echitundutundu chobuzali. Chine chitundwe chiwanga buli musambwa. Yeroli yako gamba jangu buli musambwa tuguwangi mbuwangile bwagwo. Umuli bajaja fechiwanuka. Umuli bakabaka mukasa. Kubanga baba mwe jaja febamwe antipatira mnyonyo muwanga. Bajaja dungu. Hayo no swanga noli na ingira ni jaja bamwe ya na nyamuwanga. Ama yembe. Uchitegera. Emisange jenja uruwa, abantu wapo bajanga bajiwanga. So kuoteka na mayembe gabwe, mayembe bagasalira nnyo. So nunga neje emisambu emiralabu baba juwanga. Najwa bajisalira kubanga, kachanga rubanga wa mindi. Nalaba kia ya wanga kwa mama, nakaimira na musalira. Nila na ganze, nakaima mpangi dua. Uchitegede. Fechetuta juboli yao chetuga manti. Mukube ya femutuita, si chituofu. Kakati erabo twali tukusomesa wali ku live ya TikTok twakugamba nti lubale byama lubale bikusifu chetuimbira kayimba ako twali amukira muwanga ochitegedde eyawanga jajja tawanga wanga kubanga ono irubale nabye wanga eyawanga abange yali muwanzi anti nebo maribanga ulindirire dobozi lyo liulireko na biche bilivamu ebilivamu lokuba byawangibwa ebilivamu olwokuba binabye wanga byebye wanga kubanga tukisobola kujja uwo niwachi wanukanoga kakati katuddemu tubatuninge te wabatuninga lubereberiye kubanga ti wabasalira musaira ti wali wali sadaka ziwabatuma kukola wakatinga bawanga kubanga bawangibwa kale no rubali wobutonzi amenya mu rugendo olwo kumutereza wabula ataba mulungi nyo oli ne bwajja ne bweri bafumu naliba rubali nabye wanga damu ne yewanga kubaba ina amanya bayina obusobozi bonna obuddamu ne buzzawe fumu ebyo abaina amanya abaina obusobozi bonna obuddamu ne buzzaawo ebibbo ebyo ebyabalungi biba bitwaliddwa. Wadde ng'osobola okufunamu okuyuugamu naye osigala otambula ogenda maaso. Tosobola kuyuuga kyekimu, tosobola kugwa kyekimu ng'ono muganda wo, singa muganda wo jingo bamukolera amayimba ago ne bagawanga. Muganda ngoli najja n'agabba. Alla. Era ekiwojjo wojja kyayinza okusibira ku kitanda. N'agenda kwa olumusi kya macupa g'amazzi g'otamanyi na muwendo. Oba singa bamubbako ekisinga kye kye baba bamukolera. Ky'oba olaba kyabayitadde ku mutwe. Oba obukomo bw'aba ayambadde. N'empeta abamu abambala empeta. Naye obutonzi anti yerubaale nabye wanga. Bana baba langira tuba twenyiriride tetuba ko bikomo twasoma twayiga era twayita kalino obisere bisinga weyambalira kanzu ya jajja necha kole kanzu lulunine bwana gama nti ajja kujajibe era awunzi kataina nyunyu chamanyi chatute kubanga rubali nabye wanga damu ne yewanga era n'olugoye ne ruddamu ne lwambala amaanyi ago kakati bwe butonzi obwo era bw'omaliriza obutonzi omuntu akoze bulungi obulambu lukufa obutonzi kabe kasinge
uyinzo butazimba saburi ya jembe kubanga olutamyo olubera lwachuka okuva olubereberye kakati kiwanuka yensonga eyo neri abo bonna abagoberezi baffe abayizi baffe abatugobera ku YouTube ku WhatsApp ne TikTok obutonzi bwawukanira ddala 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 ku buzaali bingi ebyawukana ku kitundutundu eky'obutonzi n'ekyobuzaali era bw'oba otandika obuzaali ebyenjawulo bingi by'oyitamu ate ne bw'oba otandika obutonzi era bingi ebyenjawulo by'oyitamu wadde nga ffenna tuweereza omwoyo gumu naye emitendera egyo akagereka egyawukanamu ssebo bw'omala okukola ensonga za Kabaka n'ozivuunuka suubirayo ebintu bingi ebinaakyuka naddala mu nnono yo okitegedde tojja kusuubira tojja kulabayo jjajja luba ku muntu agamba ensalira omusaayi ajja kujjayo ekalakaase ogenda okulaba ng'omusajja mukulu muwanga avudde yakugambe kiwanuka ffe twabanga n'omweso gwaffe muzimu gukugambe njagala mweso gwange kubanga tosaku era ewali muwanga ewali jjajjaffe kawumpoli kkubo tosobola kubeerayo nga tewali mweso okitegedde kale nno eri abo abantu abanaatuwuliriza abantu abanaawuliriza odi yenu obutonzi bwo bwawuka ku buzaali obutonzi tebuwanga mayembe kyokka obutonzi buba n'amayembe nga gakola era obutonzi tubanga n'abasirikale baffe abasajja abo abasirikale ge mayembe abasamba nsika abasamba ndege mayembe ago gaba gakoleredde wamu ne jjajja Ddungu ne jjajja Kayizi akatabaazi bwe bayita ne squad ya jjajjaffe Kiwanuka wabula ensonga zaabwe ziina bwe ziwumbawumbibwa munda anti abalangira mu nnyango ogukwatako kimanyi gujja kwokya ebyabwe tibyogerwa yogerwa bimanyibwa oyo ateekeddwa okubimanya kale bw'oti bona ogenda mu maaso n'okuttanya ensonga z'abakulu n'otuuka ku mutendera ogwo ojja kuba omaze okutuuka mu buufu n'obulambulukufu bw'ensonga okumanya butya ejjembe lyo ssebo ow'ekitiibwa bwe liriwangibwa nga liwangiddwa ku butonzi ate nga likola ssente era teweeraliikiriranga nti ejjembe lyo lubowa tiriikole lijja kukola lijja kukola ku mutendera ogwo ogw'obutonzi okitegedde wabula nga teririiriddwa musaayi wabula nga likuliko ate nga terikujjiddwako kuwanga kale oyagala abasirikale oba ejjeko ejjembe lye bawanze ssebo bajja ddi kuwangako ssebo osange kalondoozi omusange e Masaka mu ttawuni oba e Kampala okitegedde lwaki anti wamugamba agenda anoonye ssente gwe mukama we buli wezibula weeyisiŋŋanya bulungi ne lubowa wuwo kennyini akutudde ku mutwe Kiwanuka nga yawangibwa era ayambadde bulungi esuuti akute ne briefcase agenze ku banka oziteega era ejjembe omuntu w'ejjembe kyovuola ng'afuna mangu ssente bafuna ssente ez'amagendo ssente entuufu ne ssente zitali ntuufu kuba ejjembe eryo liba lyasayini nga lyajja kukola okitegedde liba lyewaayo okukolerera omukongozi waalyo kale no bwekityo bwe kiri so nno ng'ate ejjembe ery'obutonzi libeera waawo liweesa okusinziira ku mateeka n'ebiragiro ebyabalangira kuba abatambulira kitegedde ssebo obwo nno bwe butonzi naye buba bulungi naye teweerayikira nti gundi yazze ku mbuga yange kubanga omutendera gw'abaganda baffe abo gundi nti ate gundi yazze ku mbuga yange yaleese eddagala gundi nti ye bwe yatuula mu nzimbe yange kasubi yange yaleeta eddagala kuki kuba gwe oba olina kyozitowa ekitazitowa muntu oli nga ne bwanajja n'ebisinga ne bwanajja ne ziddamula ng'azikutte ne bwe yeesiba endege nga bwe watambula tambula kyekekyeke
muganda wange gwe kyoboli kiba kirala. Kasule, tuveko twesonyiwe, tukwagaliza olugendo olulungi, ensonga z'obutonzi, ebyo n'ebisingawo abachwezi, entunguka eri abachwezi terefaina, waneno kumutala, mubende, wa mama Nakayima, umwimirize wensi, obusingye, obusingye, bweza nyo bweza dala, nze, munangiro mchwezi.